Oh yeah. Amani gamagazi. Amani gamagazi. Amani gamagazi. Nabagafa busa. Leche sacha magazi. Echi sacha magazi. Echi sacha magazi. Nacho chafa busa. Ringanda nemi kwano. Abasadde n'abaana, babosi n'abakozi, bezanya sindiketi, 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 abantu bakusa, balimba. Katonda wange mboneredde nnyo ebibi bye nakola. Ate kuba okyawa ekibinga mpeeredde n'emanyi nkomekono sigenda kujeemera. Mukama Katonda wange, neetonda ensobi zange. Ensobi ze nkola mu kumanya ne mbutamanya. Taata mpa omukisa. Mukama, gunsinze, gunsinze, gunsingidde ddala. Kyenva neegayira maliya omutuukirivu emirembe gyonna. Abajulizi bonna batuukirivu. Nammwe baganda bange, bijja okunsabiranga eri Mukama Katonda wange. Pete. Kiki okola ki? Nze bali manyi okuva lwe wavudde eri otyaddeki mu kameeting. Badde mu kwetoowaza eri Katonda. Nnemereddwa kyekituufu. Bwe muŋŋambye. Veri ndabe muzeeyi nyigiriza naye kigaani nti mpuliranga Katonda gwe mbadde nina okusooka okusaba anziriremu anyambe agonze emitima gy'abakadde bange kubanze ng'omuntu neepisa enkipisa kigaanye obudde bwamaze wano twalowoozeza dda nti wagenze n'omiitinga muzeeyi. Nsoose kwegayirira Katonda. Kakati yediga nekyakyobonyambamu kati kyemmanya nyinza okuba omutima agigonzezza. Onkulemberemu tugende eri taata kubanga kati gwe obadde mulwadde wa kasuuka yakakulaba akutijja nnyo. Genda onjogerere yansaasire. Pinto, omanyi kati gwe otwalamu okuba ng'omuntu omutuukirivu. Nalokose nnyo. Ndi muntu mulamu. Kati olowooza ndi musiruze sikumanyi. Pinto nkutegeera bulungi. Kati kino ka nkikubuulire. Nyinza okuba sirina gwe nagambye. Naye nasobodde otuuka ewa matata. N'ambuulira buli kimu kye wali omutuma okunkola. Kubyaki? Byokunzita. Kyabaali yaddyabo. Nga mwagala okunzita. Mvunange. Ani? Ng'omusasula n'omusaala ssebo. Naye ba Edgar, ensi eno abantu babiri. Era Katonda yalyoka n'atukweka emitima. Mafisa nga gamba nti njagala kutta. Katonda ky'otamanyi. Nze! Ndi bennaayo abantu. N'ekisajja ekyo kato. Kati nga Edgar nkulanga ki omwana wa nnyabo bwe tuyonka erimu nga nkulanga ki? Nga nkulanga ki? Ne lwaki abantu babi? Ate nga Edgar kw'olabiranga obubi bw'omuntu. Olaba wano muzeeyi gye bwe yazuuse. Mu momenti nga bamuggyako ekibokisi bati. Twazemu okunoonya matata yazeemu okulabika. Era nze ng'omwesigwa ebyo byebaali badde banteddemu eby'ettaka wakirabye ebyokugira nti mumwe nnunudde. Nazisobola kudduka. Beserikale olwaggyeyo ti mundu n'agamba nti kakin ne njira nti paka bwe bagize ne bantwala mbuze ekogga paka mwanji. Nabazisobola olowooza kudduka. Naye olw'okuba nti omutima gw'omuyonjo. Si mukyafu. Ebyo kisajja kikulu pya. Kyankwe, kibi. Tekibereka nakyo. Tugende nkuwerekere wa muzeeyi. Tugende. Ediga banaye! Ediga, Katonda mu bintu bye yakuwa omutima omulungi. Ediga! Kinsanyusa okuba nga twayonkeberedde erimuko. Nze naawe? Nandibadde. Ediga! Ediga,
katonda kumpanga naba muzeyi anandika tugende kibwetu Safari. Kale. Ah, mkubie na ya mdana. Halo? Halo? Kasaja. Safari, vambu ye chilalu. Binebintu ene simu e yamba gwenze nawe. Enyambe itia. Gwomanye chiduwo. Omanye chabadde ku mukolo e wasiza. Bino mbuno bakoze pate, mbusimanyi kulisa Edgar Bulwadde. Chabadde chiwani. Babadde bakola mukolo kwaniriza kitabwe. Kitabwe magezi mulamube tu. Magezi yafa. Magezi tafa anga taina wadaka tulututu talwala anga na kote wali ya muta magezi mulamu. Mfute. Gwomanyi nze nange bwentu bwenazirise. Ne magezi olwa kutaka zindalo okwogera. Omanyi yasokeddeko. Nti bannange abantu ababi abali baagala okunzija mu bulamu bw'ensi buno abatayagaliza Safari ne Matata. Nawunze. Ne mukama nanyamba nampa obuvumu. Nene mulula mpola. Bagenzo okuchanga ne Matata abadde wano Matata aliwa tumute nafe. Nga ne muludeda. Na yenga batu nonya. Abana bawera. Abatuze bawera. Abantu bonna bawera. Safari ne Matata okuba mizomusu. Achangendo kula chirichimu. Kane yongere yo. Tosiruwa. Wanawendi kamvewo ne yongere yo. Stupid. Echote chitu yamba. Echitu yamba chirichimu. Jangu tubere wa mtu gato buongo. Chisobula. Musaja kwe. Mkutia. Safari. Safari. Nze ndi musajja wo. Ate nze master wo. Chitegere nti nze master wo. Nkugamba jangu tuyiye tutule wamu. Ebyo byonna tubiveeko katulowoze kutasa bulamu bwaffe. Musajja gwe sikwesiga. Nesiga. Kale. Kanveyo salamu gezi ndabe. Nankusinkana. Neyanziza. Kale. Bera bulungi. Neyanguwa. Gado. Ke bitu ngubidanga bitisa. Kusoma ngo. Kali. Yo ngambyo bikakasa bitufu ndi magezi yako miye wu. Safa. Tevanyo mereza. Nabadde kusinga. Ngantu de kumeza ne banyanjura. Matata. Edgar. Era nga ndi ku meeza yange entongole. Bakyala bo baba, mukyala wo gundi ono gwe wasigula yabaddeyo. Atatuzze ebyo naawe ate byayita. Okay. Naye ekyasinze okuntiisa kwe kugamba nti Safari ne Matata bye baali bagenda okunzita. Nga yakyogera? Ye mwennyini mu speech ye. Kati Safari kye nkusaba kiri kimu. Bino byonna ebimpala n'azaffe. Simayi na sigulamu, simayi na nazala mchala huu, simayi nazala ebyo byonna tubyera bide. Kati ekintu ekikulu kiriechi. Tudeyo ngapo twali tukolagana ogw'omutima ogwo gwa Sseruganda ogutaasa obulamu bwaffe. Kati kyekiriwo kyokka. Matata, omutima ogwakuyingira mu luwuuza osasobola okuddayo nga kugula omutima gwe walina. Kati gwe nnina, kati njagala tube balamu. Kyekiddako. N'ekyo tulina okukola kiri kirimu? Tugenda kiyiya. Tugenda kweyongerayo. Eno si, ensi nene. Safari omuntu omulamu yagasa. Omufuta gasa. Neno nazino nzinzale nnuma naye kuba nze neetegese. Kubanga embeera gye tuyingiddemu tuyinza obutaddamu kufuna kakulya konna. Naye nze nzize nkoze ki? Nesibiridde entanda. Safari. Ng'oli bulungi. Naye nze nasuze enjala.
nze babadde tebannaba kumpa na byakulya byonna nabbi mukama katonda nze kyanguddeko nasuze entunula bwendi kati ng'otunula kati zaawo onogenda kulya ki kubanga ebyokulya nguze byange nzeka ebyo byaffe ffenna nani naawe nokimanyi tobwenyingiridde kubanga nsobola okuva wano ntaddamu kusanga dduuka lyonna tuba tugenda kulya ki kubanze ngenda kulya ki akyo tekibanga y'amaduuka gye gali safaali nze we nalowooleza ku bulamu bwo nkutaase bandikuguddeko eyo ng'oli mu kutaaya olowooza oli bulungi kombe bakunoonya ne ŋŋamba siyinza kuva kwata ebyokulya tebitwawula onoogaa munnange omusajja alina omutima omubi safaari onzigye magomo obirabye kibyangu kibyangu kikyati safaari olinaabajja oli enswati olinaabajja aningizayo aningizayo anti munnange kyeka ngu tekimanya muzira nze kye nasuzeeko safaari nasuze entunula teri bugumu nkubole tuli mangu tuve wano tukanywe kalagalaga twanguwe tugende obudde butuiseeku oba tetuli seefu yanguwa okunywa abowebisabisa bakuja kusanga wano safaali nywa ndimukunywa naye maama munanga enywa enjala ojja kutuuka mu kkubo batufuutule nga tolina maanyi nywa nga sekule bulungi akwakuba okulya oluddeko okulya weyongere ekyokunywaalusa kulinga wendi kulira ezaalusa weyongere ngaayiwa kubwa weyongere ekyokunywa nywa nywa nyo weyongere nange akange nkatwala kyoba okulo kimanyi eyongere onywetwala mutwali ntwalako mutwali oba tufune empeke oba ngule empeke z'olubuto eddwaliro katuba tusanga naawe gumanga omusajja malamu kasoda matata ntwala mudwali okutwale mudwali ndibubi kati kanyimirize wano wa boda kanfune wano wa boda kanfune wano wa boda yangwa kutwala amagulu ge getemye yatuba kuyimirira wowe Oh, my God.
kuze cyaje mama Matata. Matata. Saidiana, yeah, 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 y